Nangamba ngokugwamu abayino gwanikira ennaku 3 n'ekyo naye zimba kibayita monument kiringa omusajja omu yangamba nti naye kojja akubuulire newunya omukyalo liragamba girlfriend tugenda mu lodge naga naye twatuukako awalala ne tusasula n'agamba ngenda okulaba nga omusajja n'akwata bulungi nnyo sente zaffe n'atulamuza ne lumu ngenda okulaba nga adda ng'agamba nti alumu baagitutte naga naye namala kubeerako na mukyala ne mmanya n'agamba nti nno omukyalo oli kwegamba yagamba mbuno omukyala kwegamba ng'embeera yatuuka ekiseera n'agamba nti kojja nkubuulire omukyala yagenda jjinja gy'akolera n'agamba ye musajja musomesa weekawempe naye yagamba nti wemba njagala ofuna essanyu nina kulinnya ne ŋŋenda jjinja yagamba mu butuufu mbaddeko okwo n'abantu bonna naga nesifunangako mukyala ng'oli so bannanga abakyala munywe kasajisagi munywe ku muyonza eddagala gye liri nkusobola okusumulukuka abaami twongere ku sayizi problemu weeri ensonga ezze era kivulaba nti n'ebintu ebimu bireizinze amaanyi temukyalina ebiseera kati onootera kuwulirayo akubeera omulala era naye akugambe nti aa teriyo musajja asobola kwegatta na mukyala saawa namba kituufu ekyo abaana bakola sex transit natandika n'awummulamu n'addamu n'awummulamu n'addamu n'awummulamu n'obudde nga bukya ate kojja akaseera kaba kazibu nnyo osanga omwami n'agamba nze sigala nakukola nabeerako nedda nga bamusanyusizza naye mubeera tewamusanyusizza nga yalidde emmere ennuma nkalu omanyise ng'eggolu wali yaliddeko eggolu ly'ettooke n'oliwulira nga likutuga otandise kasikonda abakazi mujje muno n'eccupa ya nacho vipa extra eri 3-in-1 ereeta amazzi gogolamu nseke bwagazi buli kimu kiterere Metro FM alo Kojja. Sebo. Era mpita Julius wane nazigoberere. Sebo. Kakati ensonga gye muliko eyo nsonga ntuufu. Kubanga olaba mulimu abasajja abamu nga tebalina maanyi. Ng'amaanyi gaabwe matono. Ate n'ekirala ng'endya yaabwe mbi. N'endya eyo embi oluusi n'ebirowoozo bireetera omusajja okuba nga tasobola kutwalako kiseera kiwanvu. Okay, ensonga gye tubaddeko currently essaawa zino tuli ku nsonga 2. Sebo wali obaddeko okwo ne ku bakyala ab'enjawulo? Nali nkibaddeko. Ng'ambe wali obaddeko n'abakyala ab'enjawulo? Tuli mu reality show, tuli mu reality facts, kye bayita facts in reality, okwogera amazima nga tewaliwo kyobisa. Nina ebibuuzo biri bye njagala okubuuza. Wali obaddeko n'omukyala n'akima amazzi tawulo n'etoba ne mukyusa? Kiwe kiri kyali kisoboseeko naye ndindako nkubuuza ebibuuzo 3 ekyo kimu okisse. Ekyokubiri wali obaddeko okwo n'omukyala nga yagenda mu kibira n'akwata abaana baffe bano ababiri abalongo n'obalaba nga bawanvu yekojja nga beekananga olugalo yekojja. Ate ekyokulala tuli ku kigambo kya sayizi ey'abaami. Omwami akubiwa n'essimu live n'agamba bwe guba guno ku muti gw'amasannyalaze n'agamba kojja mulimba teriyo guweza inches 7.5. Kakati kojja abasajja bo bawanvu kubanga waliwo Katonda be yatonda naturally nga bo bawanvu. Newabaayo abampi wakati bw'ogenda mu Southern Sudan ewaggulu abasajja baayo abawamba babeera badinka abawanvu. Kati waliwo abasajja abasumaali nabo bawanvu. Atwogera tuleke kuweereza mawanga malala. Tuli mu kyaffe wano amwana abaana nawadino weekiri. Okay, tuyanze kubala okuliza 9:8 Metro FM. Tuli mu program Olwombo lw'Abafumbo. Reality in fact show. Kojja. Tuli mu kaseera senga. Kyebayita reality in fact show. Enti amazima agataliimu kukisa. Metro FM, hello. Awo kojja. Sebo. Akati kojja kyembooza. Nina mukazi wange mwagala nnyo. Kati yagenze emyaka 2. Naye mwagala nnyo bamuzaddemu n'omwana.
kisobola okuyiyengeri yonna nadde ewange kubanga owulira nga wadde baamuzaalamu omwana naye oyagala akomewo ye mpulira njagala akomewo kakati kojja nekiraba kakati akaddagala k'amagezi ako sente mmeka ebirungo yali abirina enfuddo nga kiriya buli kimu nga kirina kyenjula amazzi ng'agakuwa bulungi amazzi ng'agampa n'abo abagamba mbu kimanya abakazi tebagira amazzi bye baliko tebabisigira okay tuyanze gisebo ojja kujjayo ono n'ekipayupayu gwe wenna ayina omuntu wo nga yagenda naye nga wali obaddeko naye nkiddamu gwe wenna ayina omuntu wo nga yagenda naye nga wali obaddeko naye eddagala weeriri baliita kipayupayu ennaku nnya zokka ekyo kyonkuwa ennaku nnya naye ow'omuvunnamira byalo nina omuntu wange yagaana mukwanidde banka tingona ngambye emyezi 3 ennaku 9 omuntu aba yamala dde okulya ku mmere ekyo kyonkuwa lunaku lumu traya lunaku lomo nawe ayina omusajja ati n'omusajja wange yagenda omusajja wange yakoze bwati omusajja yakoze bwati mutambulidde akomewo omusajja twayawukana yagenda oba yakola atya ekyo kyo sikiryabamu nze kimbowa nze njogera era bw'ojjalaba nze esaagala muntu mulala Metro FM alo njagalayo okwo ku bakyala tukyali ku nsonga ya saizi yentaanudde omutwe nti omusajja n'agamba nti teriiyo muntu alina inches 7.5 abaana nga bayimirira alo Metro FM halo sebo nange mwegaseeko omusajja yayogedde yinki 7 wala yinki 7 mpanvu nnyo yoli omuvubuka mukwana okyali wala okay tuyanze wewale nnyo webalire ddala program infact Sunday jam njenda kuteekawo essimu nga yo bakyala bokka be balina okuyitako bakyala bokka kuba kati jam mungi Metro FM alo okay abaami tubakubiriza bannanga abaami twongere ku saizi tumanyi buliwo bingi nnyo bye mwogedde bye mukoze mutya twongere ku saizi the fact remains tukozese akazigo kaffe akamagezi twongere ku saizi babaleka dda ensi yabaleka dda kiva mulaba nti nobadde n'omukyala obeera n'omukyala omukyala n'atukezera n'akugamba bannange nno nkubuulire nze omwami wange ambowa boyi ne bwabeerawo siwulira kyakola ne bwabeera nga akoze atya sirina kyempulira because tembeera tetambulidde jangu ono n'akazigo kaffe akamagezi wabwe Jerry enkya lunaku lwa Mande ndoze ennaku z'omwezi 24 zijja kuba 24 yes ne guno omwezi ogw'omukaaga tugutwalaganza ddala naye ng'ekisinga obukulu bwa byonna jangu ono abe ku kyogo taayiza omukisa lwaniri omukisa abaganda bagamba nti n'omukisa mpewo ne bw'oba ogaddewo guyingira mu mwenna abalina ebicomplications abakalubizibwa ekirungi kya byonna olunaku olw'Emmande tuba n'obudde mukama katonda mulungi tulina obudde okuviira ddala ku makya ku saa 12:30 era Mmande tuggulawo essaawa 12:30 ez'okumakya paka ssaawa 4 za kiro nti mwenna njagala kutya abantu njagala ddagala ly'amaanyi lyagogola mu nseke njagala ddagala lya bwagazi njagala ddagala lya kino twate essimu yange jangu otuukirire essimu eri 0704 45 93 50 0704 45 93 50 ne MTN eri 0774 era 45 93 50 0774 45 93 50 wemune simu etugatta ffenna nga abakimbo wa Research King Training Center tusangibwa Wakaliga ewakaliga nusu 12 okuva mu park sokeera mu park empya kwata nusu 12 gamba nti nvira mu Wakaliga ku Ssekabaka linnya motoka ziyita Nateete Wakaliga kondakita mugamba akugira mu Ssekabaka
genda abantu b'obulenzi mugende mwejjanjabe ab'emikono mugende mwejjanjabe abaagadde eddagala lya family planning ey'ekiganda abaagadde eddagala ly'amagejjo abaagadde eddagala ery'amaanyi okugogola mu nseke bwagazi abakyala ntino na losing a sense of human abalina cramps abalumizibwa nga mugenda mu periods abatagiyetinga periods zammwe bulungi nalemererwa ofuna olubuto abaami nti nnemeddwa ofunisa mukyalo olubuto yagenda n'enkola spam count analysis naye era byalema kyonna ojja funa akadde janguyo jangu otutuukirire gye tuli era ojja kuba ng'osobola okwejjanjaba obulungi. Metro FM, hello. Yes, Metro Farmer. Ssanyu lyo. Oyogera ne Benjamin Sibuka wano Masaka. Sebo. Kati nina buzibu nange. Nina mwana muwala naye yandiirako ssente mungi nnyo nesobola nimba kunnimba kanjagala naye luusi agwebusabuusa mbeera ze naye yandiira ssente mbadde nsaba nti nsobola kunnyamba. Yakulira ssente mungi nnyo. Akyanimba n'okunnimba bakakati. Kyantwala bbanga ki? Kati tugenda mu myaka 2. Myaka 2 years time, eh? Actually, you have been facilitating her with money, eh? Yes, I was spending my money given her only. But of course, she's still lying me just it is not wanted to be given me anything about for playing sex. Like playing sex. Actually, what does she give you time at least to romance, to do what? Yes, there is a time when I was wanted to be met with her, but of course I got the accident on the way when I was going to meet with her. But of course I didn't meet with her. But of course, so now, probably, what would you like Chimbo Apple Search Clinic? Ask me, Koja Chimbo. What do you want to help you? I want to be help me only to be to give me I love her, but of course I want her to know that I want to be with me. Okay, there is no problem. Have you got my number? Not yet. I have not yet got. Okay, now you get out of the phone. I give you my number. You'll call me. I will either if you're at Masaka, I can deliver. Still, if you cannot come to Kampala, I can deliver for you. So what do you Dagale Masaka? Esimu yange eri 0. My number is 0704 45 93 50. 0704 45 93 50. 0704 45 93 50. Or either you can call on my private line, and sometimes you find a situation that line is ever busy. Naye osobola okunkubirako okwo ku line yange, private line yange eri 070 9 87 39 0706 90 87 39. In fact, as hours, you can only text on that line when I'm in the studio, but after the studio, you can call me. Metro FM, hello. Vira Radio. Webale kusima ne Vira Radio. Webale kusima sebo. Oyagala kadagala ka size. Okay. Tuyanze nke kwati simu yange ojja kujjayo. Actually lwaki twagala musoke mutunyonyola abantu ebiseera bisinga obungi bwe bakozesako okwo ku masturbation nga waliwo emasizaako kyosooka otunyonyole kuba eddagala eryo tulitabula nilisobola okubeera nti lisobola ofuna effect yalyo mu bwangu obwekyalo nelibeera nti lisobola okukolera kuba bw'oba bwakolako okwo kwekye omanyanga oba wakozesako okwo ku masturbation emiswa gitera okubeera nti gyagetinga munda gitera okweveera na buli kimu onnagamba nti kojja njagala ddagala ly'amaanyi ga kisajja naye nkoze ntya kubanga ndi kawanda ate ebiseera ebyokujjayo sibirina kuba nkola ku petrol station. Okay, tewaliwo okwo buzibu ojja kunkubirako sebo tu delivering eddagala nkubirako ku simu yange eri 070 6
98739 kojja nsema wanda lwaki bwe neegatta n'omukyala numizibwa mu kiwato kyonna lwaki kirabika nti n'enseke munda zaazibikira ono n'agamba nti nombuuliza senga nti senga mba nga njagala kukyalira nsiko asobola kinkolerako ennaku mmeka era neetaaga ki mukwano osobola okikola mu nnaku 3 zokka zokka obeera oteredde tulina eddagala lyaffe osooka kulituulamu omubiri negutereera bulungi osobola okusooka n'olituulamu actually nosooka n'otuulamu omubiri ne guwonda bulungi mulimu n'abaagala express ey'olunaku olumu nti njagala kujja lunaku lumu ekintu nkikole nkimalire awo mulimuko n'abantu abamu naddala nga mulongo kasowole laibini yaffe eyo tulinako eddagala kaffe bakayita laibini ko okateeka butesi mu mubisi gwa njuki totawana na bino byakutawaana nti naateka kalukana nti kankole bweti kasiigeko abalongo baffe bajja kujja bulungi nammwe bennyini nti nabasika bawanvu naye munnange beetaaga okugejjamu tulina magejjo nga kyonga gyotabula mu kabisi ka njuki nobeera ng'osobodde okikwataganya so senga agenda bbawo essimu ye Metro FM alo wangi ssebo naawe gyebaleko ssebo kasati pajja obuzibu bwange naye ate ndikuwala ndiko enekotido naye kakati obuzibu bwange bwoyogeddeko oba masturbation okuta bunsumbuwa nnyo kati nkole nti okutuuka kewakaligira omanyiyo naliyooko naye kakati obuzibu bwanemerako era nnyo kati buntuteeka ebbanga era nakale n'omutaka wange era kati ndaba akendeere nange masturbation ekireeta nnyo nti nno sayizi eno ekendeerera ddala neyeeverera ddala kiringa bw'oyinza okulaba ekikolwa kya doodo oba ekintu kyonna kyonna n'okikunya kati buli bw'okunya emisuwa egyo gituuka essera ne gyeveera nga bw'oyinza okufumba doodo mu ntamu ne weesanga nti no yeevedde kati n'abantu abamu emisuwa gino gigenda ne gyeveera bannanga omuntu yenna bw'oba ali okwesizaako ku masturbation tulina ekipa yaffe ya THT tulina ekipa yaffe ya lubalula osobola okubeera nti n'ogikwataganyizaako nebeera nti neesobola okuyamba kwata essimu zaffe kwata essimu yaffe yonna wooli beera nti nosobodde okujja oyogerezeganyeko naffe senga sooka obongera essimu y'abasenga ennamba yange eri 0753 58 31 64 giddemu 0753 58 31 64 Okay, onagamba nti no ndi ku kizinga ekalangala kojja njagala muvunnamira byalo n'emisansangwa. Okay, tewaliwo obuzibu abantu baffe abekalangala twabagulirawo ettabi awe lubotoka genda wo obere nti nosobodde okukwataganya twabagulirawo ettabi abatuwulira nga musinzira kalangala n'ebizinga byonna nga kalangala yeyinza okukwanguyira genda osobole ofuna services zaffe na buli kimu. Metro FM alo kojja sebo ndobuzibu wange omukazi abakazi bonna bengezaako obucafu bannemesa so nekazala n'okuyima mutuuseeko yanya abakazi abayonyo mubabuulire nnyo tweyanze nnyo tweyanzeeko webali nnyo webalire ddala bagamba akuddira mulimba taluwoomesa bawulidde abakyala abamu baafuna bacteria infections nga UTI candida n'ebintu ebiralalala bwe bityo ebirwadde ebyo bireetera omukyalo okubeera nti naakyafuwala nolira gamba nti kojja ndi muyonjo okunaaba na buli kimu naye embeera ejjabuzi so tukusaba nti no byonna funa akadde jangu yewakaliga bayirawo abantu baffe mwenna tubagamba omwezi guno ogw'omukaaga olw'okuba nti no ye mande yaffe esembayo mu guno omwezi gw'omukaaga mukeere ku makya mujje munaabe ekyogo jangu otayiza omukisa lwanirira omukisa kwata emitwalo 2 n'ekitundu jangu onaabe ekyogo abaagadde package y'abaami weeri package y'abakyala weeri enkya lunaku lwa mande tukeera bukezi ku makya infact lunaku olusembayo mu guno omwezi gw'omukaaga kuba enkya zijja ku ennaku z'omwezi 24 so tubagamba mujje mweddaabirize mujje mukwataganye byonna gwe bonna tugenda kuba tufunamuko ka break katono naye nga tukyeyongerera ddala paka ssaawa 10 nkugamba nti nokwata essimu osobola n'okunkubirako eddakiika eno yennyini noŋŋamba nti kojja kino na kino essimu yange eri 0704 45 93 0704 45 93 essimu yange ey'okubiri eri 0774
era 45 93 50 077 4 45 93 nesimu etugatta ffenna nga abakimba wa Research Clinic eri 070 987 actually ne mu kaseera kano kenyini osobola okubeera ng'onkubirako okwo kwene essimu eri 070 9 887 0706 908739 kuba njina mu studio senga bawesimu eri 0753 58 31 inkaga munya jibadiremu 0753 58 31 inkaga munya. Okay, katunywe ku lwendo lw'amazzi tukomawo tukyagendera ddala mu maaso tulina n'omulamwa gwaffe omulala weetegeke w'essimu okuteesa mu mbeera yonna. Good morning.